Enkuuka mugigendemu abaliba balina obusobozi. Ffe tetulina bwetaavu yadde ekigendererwa gattako amaanyi agalemesa abantu ba Buganda okugenda ku mukolo gwa Buganda omutongole nnyinimu kw'afulumiza abantu mu mwaka omukadde n'abayingiza omupya. Ebiseera ebisinga ssinga obeera olwanagana n'omuntu totunuuliranga kimu kya kumuwangula wabula olina okusooka okulowooza nti tulwanira ku ttaka ly'ani? Bwe muba nga mulwanira ku ttaka lyo manya ekyonooneka kyonna oba ekyonoonebwa mu fayiti eyo kikyo. Era omulabe agenda kukupulovookinga nnyo olwane mu nnywana eyonoona kubanga mu by'ogenda okwonoona temuliimu kikye. Nnyanikula sitatimenti ya muganda wange Isma Lubega Ekibibi gye yagamba aba Nup temugenda mu nkuuka. Muganda wange Isma Lubega Ekibibi mmanyi sitatimenti eyo wagikoze mu bulumi. Sitatimenti eyo wagikoze ng'owulira ng'aliiriddwamu olukwe nga ggwe Omuganda, naye sooka weebuuze nti ye omulabe Museveni yagifunye atya? Yamunyiizizza oba yamusanyusizza? Tulina obulabe e Uganda nti omulabe ayagala kutusaanyaawo ffenna Abaganda ne Buganda naye ng'ate akozesezza ffe ffennyini. Omulabe agitadde ku otopule yo yeetulise yokka na yokka. Era y'ensonga lwaki olaba abantu eyo nga boogera ebikontana ne Buganda entuufu. Oli n'ajja n'akola sitatimenti nti tunda ku ttaka olye ku ssente, ate nga ffenna tukimanyi nti Buganda ly'ettaka. Kakati omuntu ng'oyo tasinziiranga e Mmengo n'akola sitatimenti ekupulovookinga naawe n'oddira mu ngeri gy'abadde akusuubiramu. Omuntu asobola kukola sitatimenti ng'eyo gw'olowooza ayagala Buganda? Ayagaliza Buganda? Oba yajja assaanyawo Buganda naye ng'ate ayitira mu fiiringizi zo ng'akozesa ggwe wennyini. Omwana omujja na nnyina olina okukimanya nti abeera muganda wammwe naye ebyewammwe n'ebyonooneka takisangamu buzibu kubanga tabeerako na muki, tabeerako na mugabo. Kakati tuyina abantu mu bwakabaka bwaffe nga kyonna ekikolebwa oba ebikolebwa babeera babyolekeza ggwe Omuganda ng'era bakimanyi ogenda kureactinga mu ngeri gye bakusuubira kubanga baabateekawo bakuprovoking oreactinga otyo. Omulabe oyo tumwewuunyiseeko nga maama bw'anaakukuba emiggo n'otakaaba abula okukufiirako kubanga yeebuza lwaki takaabye ku mbooko ze mmusambuliiza. Akubwa abeera asuubira kukaaba kyokka ate bw'atakaaba kyewuunyisa nnyo amukubye era ne kimuluma nnyo. Omusajja oyo ali eyo aweereza bbomu enkambwe oluusi tubuukeko ku butego bwe. Bbomu ezo aziweereza kubanga amanyi nti zibeera zibaleeta obukyayi n'obusungu ku mitima. Mweyongerere ddala okukuba ekintu n'okukikyayira ddala. Omwana omujja na nnyina takukyayanga ewammwe. Abamu mu sisitiimu eyo baana bajja na nnyina. Kyova olaba taata agamba temutundanga ettaka, ye n'ajja n'akola sitatimenti tunda ettaka olye ku ssente. Tusigazza ennaku ntono okugenda mu kulonda kwa bonna. Weebuuze lwaki mu kaseera kano akatono ebitukoleddwako bingi okusinga ebyali bitukoleddwako ebbanga lyonna. 31 Desemba bw'ebeera nga y'enkuuka naye ng'ate mu January tugenda mu kulonda kwa bonna, meaning nti omuntu bw'okola statement nti owa Nup togenda mu nkuuka, statement eyo baba bagenda givugirako mu kulonda kwa bonna. Statement eyo baba bagenda givugirako mu kulonda kwa ki? Mu kulonda kwa bonna. Museveni abeera eri ng'akutte ejjinja ye limu nga likuba ebinyonyi bibiri. Eno waliwo gurupu ekulwanyisa gye yalabye nga nayo gwagirwanyisa, kyokka ng'ate eri ne Buganda eri mu kusaanawo. Still Museveni abeera muki? Muwanguzi. Era y'ensonga lwaki nagambye Omuganda alumwa Buganda ng'oli Mmengo awo tolowooza nti okuba Kyagulanyi gwe wennyini oli mu kkuba Buganda. Tolowooza nti okuba Kyagulanyi gwe wennyini oli mu kkuba Buganda.